Omubaka Ssegirinya Muhammad, Omubaka Ssegirinya Muhammad oweka wempe North, olunaku olwalero awandikide koti nga complaining kusonga lwaki bamusibide mu dwaliro emulago tebagala kumuleta mu koti. Nga bwekimanyi bulungi nti esawa zino obulamu bwa Ssegirinya Muhammad buli mu mbeera mbi, alina okubanga afuna obujjanjabi naye bakyamuganye ku accessinga obujjanjabi obw'enjawulo. Wabula oluvannyuma lwa Ssegirinya Muhammad okuwandikira kooti, bannamateeka be nga bakulembeddwamu Shamimu Malende bavuddeyo ne basaba kooti ey'okubuganda road ne bagamba nti bagambe abakulu abatwala amakomera basobole okubanga baleeta Ssegirinya Muhammad mu kooti. Wabula kooti yekyekoze egambye abakulu abatwala amakomera balete Ssegirinya mu kooti omwezi ogujja ennaku z'omwezi bbiri. Abantu ne beewuunya kye kigenda mu maaso. Kooti egambye nti Ssegirinya Muhammad bamulete mu kooti ennaku z'omwezi bbiri awo basobole kubanga bawulira ku kusaba kwe okwa bbeyiru. Bwoba ojjukira bulungi emabega kwawo, kooti yagamba nti bagenda kudda mu kooti ennaku z'omwezi abiri mu ssatu guno omwezi, naye ate kati ebintu bikyuseemu. Abantu ne beewuunya, bannayuganda beebuuza ki ekigenda mu maaso. Okusookera ddala, abasawo emabega kwawo baagamba obuluganda lwa Ssegirinya nti alina okubanga afuna obujjanjabi obw'enjawulo, era ne babagamba nti wano mu ggwanga erya Uganda esawa zino Ssegirinya Muhammad embeera gy'alimu tewali ddwaliro erisobola kubanga alimwa obujjanjabi obumala. Era ne babagamba nti mukole ekisoboka Ssegirinya Muhammad mumutwale eweru afune obujjanjabi, naye ate gavumenti ekyagaanyi okuwa Ssegirinya Muhammad abantu beba mutwale afune obujjanjabi. Wabula oluvannyuma lwa kooti eri okugaana Ssegirinya Muhammad okufuna bail, mama we kimwisiza bubi nnyo era akabye amaziga na feintinga. N'abooluganda lwe abasinga bakabye amaziga nga balaba nti mutuufu omuntu waabwe embeera gy'alimu nzibu ddala era yeetaaga esaala ey'amaanyi omubaka Ssegirinya Muhammad. Wabula ensonga zo bwezityo bwezikyali, katulinde ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogujja era nazo ziyinza okutuuka era still omusajja ne batamuwa bailu. Tetumanyi missioni yaabwe, tetumanyi kye baliko. Wabula bannayuganda nabo bagamba nti bagenda kupowa, bagenda kulwanirira omubaka waabwe Ssegirinya Muhammad, bagenda kuteekawo pressure y'amaanyi gavumenti esobole okubanga ekola ekisoboka afune obujjanjabi. Wabula ensonga zo bwezityo bwezikyali era nakugamba nti ensonga za Ssegirinya Muhammad tugenda zigoberera mpola mpola. Wekyo olina okukola, tuvaako ku mukutu The Buzz UG. Gwatana bakusubscribinga, subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kubanga ofuna updates zona. Timu yaffe ekyali onene nnyo, wetulio kulaba ntukutusako esonga ezenjawulo naddala mu entertainment, current events, sports n'ebirala bingi. Tuvaako ku mukutu The Buzz UG with the number one edutainment channel.